Olukiiko olukulu olw'ennyalemu lwakubiziddwa Pulezidenti Museveni lwalagiddeyo okulonda kwa kamyufu ekifo ky'omubaka w'ekibuga kya Njeru kuddibwemu olunaku olw'enkya mu byalo 41 ebyalimu emivuyo. Olwaira abavuganya okuli Diana Hope Nyago, Paulo Musoke ne Badru Kabuye Mpoza basibye batalaaga ebyalo okupeereza abalonzi nga buli omu agamba yasaanidde okukwata ekibiina bendera. Olw'okuba mwankuutira nga nkyanoonya akalulu ne muŋŋamba omuntu gwe weesimbyeko omumpi wa kalulu. Si gwe mwabiŋŋamba? Mwabinkuutira? Neneeyama. Neneeyama nti ŋŋenda kukola ki? Kukuuma akalulu. Mukyakijjukira? Kati njagala obakakasa. Kadi nkyagirina mu mmeka? Mutaano! Buno buli lwe tugenda okulonda enkya, twongerezaako buki? Bwongereza! Bwongereza! So mbasaba. Kuluno fenna tulonda akaki? Akalulu! Mwami ono Captain Paul Musoke! Wankizo! Wankizo yalina kaadi! Kabuya ssentebe w'ekibiina ekibiina kya NRM Yoweri Tibuhaburwa Museveni ne ssaabawandiisi w'ekibiina ekyo Justin Kasule Lumumba okoma ku Dr. Tango Odoi akulira akakyoko ebyokulonda mu kibiina nti kubanga yaviirako emivuyo. So nsaba nti olunaku olw'enkya batukwasa abantu abalala naye nga si dokita tulonda akalulu mu bulungi era tukamaleko mu bulungi. Ebyo nga biri bityo, Pulezidenti Museveni ng'ayita mu woofiisi ya ssentebe w'NRM era ssentebe wa disitulikiti y'e Rakai, Robert Benon Mugabi, agabidde abalonzi mu ggombolola y'e Lwamaggwa mu disitulikiti y'e Rakai 12,000 abakuŋŋaanidde ku ssomero lya St. Pius Primary School e Lwamaggwa ebisolo okubadde embizzi n'ente ennusu Bulaaya babironde basobole okwegobako obwavu. Nze saagala kukola bino ebya gurupu ey'abantu 10 oba 5 nabagambye tinjagala buli kyalo kikole gurupu y'abantu munfuneyo abantu babiri abasobola okukkaanya nga nsobola okubawa embizi yange ne bagiguma n'ezaala. Mugabi abasabye ebisolo bino okubirabirira obulungi n'ategeeza nti siwaakwesimbawo oluvannyuma lw'okuwangula mu kamyufu naye nga ssentebe w'NRM alina okulaba ng'ayongera okusakira bannalwakaayi. Ate akulira ekibiina kya Kotisa Rashid Sekindi ategeeza nga bwe batali beetegefu okwegatta n'ebibiina birala ebiddukanya omulimu gwa takisi olw'ensonga nti buli kibiina kirina ebigendererwa byakyo ebyakireeta mulimu ogwo. Ekintu ekiyitibwa ekibiina biba n'ebigendererwa. Buli muntu ateekawo ekibiina aba n'ebigendererwa. Waliwo ateekawo ekibiina nga kampani, waliwo ateekawo ekibiina nga kampani by gundi nga shares, kirina mu shares omuntu z'abeerana nga kirina ne badirekita, kirina n'abantu abafaanagana bwe batyo. So Kotisa kyanjawulo ku bibiina bya takisi. Wabula bino olugudde mu matu ga Kalifaani musajja alumbwa nga lwamu n'abawutoda abakulembera Katumba William ne bategeeza nti bo ebibiina ebitaano beegatta dda kyokka nga mu kiseera kino beewuunya ate bannaabwe abatono okukiwakanya. Takisi buli omu alina siteegi ye. Bino ebibiina byo bibeera bafuna okulembera. Naye buli muntu wa takisi amanyi amazima gakola ki? Olugali. Kino twavaayo okwegatta mwalaba emirembe gyakoma okupaaka nekikoma mu Kampala wonna tewakyali ntalo. Buli waliwo ekibiina kimu kyali kya Kotisa nga abantu balwana mukasi. Ebibiina bwe biba nga biri mu kaabi ng'ebitaano byeggase ekimu ne kisigalawo nga kikyeggase kati awo tuba tulekeramwe bannayuganda okutegeera oba bannatakisi mu Uganda yonna okutegeera ekituufu kye kiriwa.